Oba mwekola biki mwe mumanyi? Siira kyenkola abaana b'oyo omukyala. Anti nze kinuma, tebasoma, bali waka batudde, ate nga Haji alina obusobozi. Aye kati nze Haji mugambe Haji. Anti gwe mukyala olayika gwe omugaana. Simugaana, nze nkugambye akola bimunyumira. Namuwe betu akola ebikola ki? Mukyala abaana bato basobola bampi. Gwe ejjiri tabafe. Nga bakuwacha gwe kitofuna ababo. Lwaki tozaala? Nanti naawe kyokola tozaala, tobasobola. Kekakobyoko oyagala ono alemererwa abaana babakuwe obeere nabo. Ate nze ekisinga okunuma, singa obeera nabo bulungi, naye ekisinga okunuma mubeera n'abaana b'abakazi ne mubatuntuza ne mubabonyabonya. Sisobola. Ekyo eddiini tekitukkiriza. Okyogamba olina eddiini asigidde eriwo oba oli musaazi nnyo? Nedda, sokoleke sigida si eddiini. Imaani ekuba mu mutima. Ani agambye? Gwogwo omutima ogugwo. Ono bano bakyala ba Haji. Ogwo omutima ogugwo temusobola kubeeramu ekyo. Kiwedde, naye nze kyenjagala abaana ba Haji, gwefe obulaba nti baawo omugamba awerera abaana ba Haji, abaana b'omukyala. Nze nkugambye waba tabasobola abampi. Bimuyita ku mutwe ng'enviiri zasibye. Wanabakuwa banaasoma. Nenkya bayinza okutandika singa abampali. Kwegamba wali omuleeba. Ati kati ko toba n'abaana bo. Mugowe. Toba n'abaana bo. Nkusekeredde. Nange nkakutemye. Ekyo tukiveeko. Ensonga ey'okubiri, mulogo. Ani? Ate ani omulogo? Mukyala muto Janat mulogo, ate n'abikyusa nti nze amuloga. Era omwami bw'ajjako ewange amasanyalaze tegabaako. Masanyalaze ki? Sooka otutangaze mu masanyalaze ki agawumeme. Gali gaba malala. Omwami bw'ajja tegabaako. Bana endowooza mukitege, tetwagala kukirwako ekyo. Bw'ajja omwami bwe yeetawuluzako kale n'ajjako ewa mukyala mukulu, oluusi amasanyalaze tegabaako. Ne bakola batya, ne bakola batya, wapi, twabawo kigenda mu maaso. Ayagala gaki? Gwoyagala bibuuzo. Akyazaala. Kale tetuganye, fine, tegabaako, naye ewuwe gye gali nga teri kivaayo. Ewuwe gye gali nga yo teri kivaayo. Munakanya kugwereza mifaliso. Kati nejo emifaliso tugigwereza tunyumirwa. Kyenjagala omanyi, ate nkugambye endeeta baki? Babiri. Babiri balinde. Enfaanana gyofaanana terabika kuzaala. Amasanyalaze ga muno, mukyala Janati, lwaki lwaki solido ozijjamu? Amasanyalaze ga Haji bwe gaba gagenda, bagula yaka, gula yaka. Yakaba mutundawa. Ate nze manyi. Nagambye oyombaki ogwo muziŋoonyo. Wesekereza. Nga lwaki siri mukazi? Si mukazi. Ate n'asinika. Ate n'aseka. Omulabi wange. Simunenya bannange, nenya bazadde abasindika omwana muwala oyo, kuba omutunuulira n'akumalako ne pulaani. Mukyala, naffe tuddize ku tusanyalaze, naffe tubeereko ng'abantu. Getaaga. Ogeetaaga. Omwazaala. Stella yawakanye nti si yagakola ki. Kati ate ku last. Kate ku last okonfaminze nti mutuufu gwanga twalira kugeetaaga nnyo. Tolaba nti mulogo? Nedda. Omulogo alwawo okukkiriza. Mubuuza lwaki ne Haji akimanyi nti gwe takyakola ki, takyakwetaaga. Obusanyalaze obutini bwe yandiyonnoonedde eyo afuba okulaba nga tabwonoona aloadinge. Kyova tolina magezi, weerabidde nti amazzi tegeerabira gye gaali gayise. Awo obulogo bwe buviirayo. Ezongero. Nedda nnyabo. Ezo nki? Si gwe wazitondawo, bagenda ozireeta nga ziba ntuufu. Nakamala naye emyaka emeka? Wagambye oba gwe? Emyaka gyenyina gye nakamala neki. Nedda. Ne Haji gwe wakamala naye emyaka 6. Kati oba emyaka 6 ebakulekedde, oba naleka nze emyaka gyenyina. Olina emeka ye? Sifaayo. Tamanyi na myaka gye, aleme okubala abaana be yakazaala, abale emyaka. Ate baŋambye ndi mugumba. Anti tosobola kubala abaana olw'ensonga tobayina. Kati Olowooleza kumpi. N'emyaka Bwe buzibu bw'olina. Ebyo byonna mulekeraawo, amasanyalaze gaffe tugeetaaga. Amasanyalaze ago sebo nye bugoono buva ku ebyo. Nze Ono alina okubegerako. Eh? Yes. Kati nno nze yamubegera kuba ate aji yakola ensobi okuwasa nga nze sinnatuuka. Gode yali wange nga Eh. nakazaalibwa ya. Ono naggala nti Ono yajja mu kkubo lyo, ono yekiika mu kkubo lyo. Nkulaga certificate y'okuba oweebwa, omanye nti sinyina. Ebyo bipapula Ebyo werabidde. mwewowe bino tubitegeera. Ekyo kipapula. Ebyo twabitegedde, naye otusanyalaze twagala otusanyalaze. Ki kyemwagala? Kulabirira baana? Mwagala musajja? Mwagala poloti? Mwagala ki? Byonna. Byonna byoyogedde tekuli Buli kikyo. kyomanyi nti si kikyo kikomyewe wanyini kyo. Kyemanya kitali kyange kiri ekibaana, ebisigadde byange. Si bibyo, nnyabo. Byange. Si bibi. Aye naye poloti gyogamba yateekako sengenge yali nze. Owulira? Omukyala yatugambye, nsooka gino, omwami wange batugambye yagula poloti nga bakyalina omwami we, naye kati takyamukkiriza kugendayo. Bw'agendayo waliwo sengenge n'abakuumi. Poloti y'omukyala eri ddawa? Poloti yani? Poloti yono gye bagula Amanya gagamba ani ayagula? Ebipapula tobirabangako? Ebipapula. Omwami yabirina. Ate mwakoze ensobi, mwandiŋŋambye ne mbaleetera kopi. Eyaki? Ey'endagaano yagula poloti eyo, amanya agaliko nakiri jjajja naati. Naye ate poloti nga yagigula tannakufa. Sifaayo. Yagigula alina ono. Ngaera omubbi bwaba nagambye ekyo ekika kyabwe kyababbi balogo. Kyoyagala otugaa nti poloti y'omukyala ogwagirina eri mu go? Eri mugange era nesengenge namuteekako no trespassing, ndowooza wakalaba. Ronald Mayinja yagamba, twala ekikyo, ekyabanno kireke. Kyali kyentutte. Naye ngaoyagadde nnyo okubuuka amadaala. Muleke, ajja kugwa. Amadaala balinnya malinnya limu ku limu, naye gweoyagadde Nange nalinnya limu ku limu, limu ku limu. Otya? Aje yabuuka amadaala n'awasa omukazi nga nze tannampasa. Kati akaseera yakatuuka nga alina okumpasa, teyali alina. Tolaba nti olowooza bya kisiru n'olifuna ddi ku magezi? Sokoleke jo gundi Janati, tusooke tuve mu byamalala. Ono omukyala alina abaana. Abampe. Nga bakuwatya gwe abazaala. Kati atobe n'abaana be, atobe n'abaana be. Kapoloti ke yali akoze n'owamwe mwagenda okuliza abaana, kati ate essaawa ya leero gamba nti Alinako yadde n'olwataano? Yes, bakola n'omwami we. Ye nani? Ono Haji n'omwami. Yusufu. Lwaki ku ndagaano teyaliiko? Lwaki bateekako gange? Aa, guwajja luvannyuma wamubba. Banna. Buli mubbi n'amaaso gakulaba, amaaso g'omubbi tegabula, gonna gakulimu ngalo, obulaggalera bulezi. Olaba, omanyi ekyakuba fukaji maaso? Ga bubbi. Amaaso go. Okumanya ndi mubbi, nabba n'omutima gwa Haji. Eh? Obwo obubbi sibwegaana, olwanaba omutima gwa Haji, ndi mubbi. Malako n'ekyewungula. Mukwano gwange, nze bano bakyala ba Haji bo katusooke tuwumulemu katono, tugendeko mukuwumulamu, tugenda kukomawo nabo tumanye ono kiki ennyo, kiki ennyo ekimwaga agenda kuba nga akitubulira. Abakyala temuvaawo, bagenda kuba batubuulira. Katukomewo mukwano gwange. Mukwano, kulikayo mukuwumulamu okwo. Eh, amanyi sente ezo tuzeetaaga ozikolako, ze zitubeezaawo. Tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga twakomye nga bakyala Haji bano. Nange kennyini leero bino nange leero binsuseeko, simanyi ani musobye, simanyi, naye ndowooza gwe omulabi osobola okubeera nga ogusalira omu ku bo. Nsaba ompeereza obubaka ku namba gyolabaawo eyitawo ku screen, obubaka oŋŋambe nti aa omukyala gundi akolewo ati, mukyala gundi ajje muyambe, mukyala Haji oyo yeekalakaasa nnyo, mukyala Haji ono wano wabulamu. Owe enteesaayo yonna yonna yonna, buli kyotesa ku programu eno, weereza ku message, weereza ku WhatsApp, weereza, mukubire essimu oŋŋambe tukolewo tuti ku nsonga eno. Kakati mukyala Haji, mukyala Haji, mukyala muto, nze kuyita mukyala muto. Okay. Okola nsobi. Nkola nsobi gwe mukulu. Enya. Omusajja wange amwefunziza yekka, takyandaba nga mukazi. Lwaki omusajja wa munne omwefunziza wekka? Endagaano yali yagabana. Endagaano eyaki? Endagaano gye mwakola nti ono omukyala mukulu, nga omanyi ebyabasiraamu bwe bibeera. Nze sifunanko ku ndagaano. Mukama Katonda ayinza n'okunyiigira okuŋa nti nakola endagaano nga ngikola n'oyo. Ng'omusiru bw'aba. Ya, tekisoboka. Gwe togabana. Lwaki tewanoonya wa ddiini Lwaki endala? wanoonya ow'eddiini endala? Kuba abasiraamu tonnaba bikalakasa temuli.